So, but doctor, kubasajja boyogera ku muziki w'Uganda erinnya lyo lye lisooka era ne brand yo yesooka kakati tusuubire ndi nawe ogenda leeta ekisinga festival nze nange nakola kyange osobola okwagala omukyala olwokuba atambula bulungi omusajja omulala namwegomba nga yeyegomba kabina omulala neyegomba ebbeere so buli mwana nakola kike originality kyolangi mudura wa kabi alwanyisa nyo kibaita originality takeyangako okwagala kubeera kamilio nobula ayagala kubeera mudura so buli ajjangu oli muyimbi jangu ayagala kubeera gwe kubaoba yagala kubeera kamilion kamilion yebibeera dda obanga agayo kikajjo nga kyaggwamuso originality ebisigadde kankulekere mudura buna banyonyole bayigirize inasyonayo owayo wetaala zaga ettaala yogwe ate mbasagala munamawuli avaawo platform esigale nga eki nono sina wa uganda ne mumuwulirizemu Kamila musabe tulire ale ka